His Excellency Bobi Wine olugenze maaso olw'okubanga akwata omuzindaalo agenze maaso n'okubanga akoola mwana mulenzi amanyiddwa nga Disita abandi gwe bamanyi nga Hoozambe era mwana mulenzi Hoozambe olujje ku stage alina ekibuuzo ky'asoose okubuuza buli omu abaddewo ne bamugamba taate ekibuuzo ky'obuuza wano nga tuli mu byabufuzi. Hoozambe olumuganye ennyama ogikola ekyo kyabadde agezaako okukola mwana mulenzi agenze maaso olw'okusalawo okubanga abakuba freestyle non-stop nagere maaso olw'okubanga abayitiramu kaawo kashifula n'ebisigadde ennegunyuma bunyumi. Exactly. Hoozambe. Olunaku olwaleero muganda we lubadde lunaku lwa Ssanyu ate era mukadde ke kamu alubadde lunaku lwa njawulo nnyo nnyini ddala eri mwana mulenzi amanyiddwa nga Disita. Mwana mulenzi Disita ye mwana mulenzi agenda maaso okubanga akazibwako erinnya lya Hoozambe nga Hoozambe kaali kayimba akafuuka hiti ey'amaanyi wabula ng'ogyeko akayimba ka Hoozambe mwana mulenzi era yakuba n'akayimba akalala akakwatayo akamanyiddwa nga eno ennyama njikube engalo wabula mwana mulenzi ono olutuuse ku stage asoose kubanga abasampolinga eno ennyama njikube engalo waliwo amukubi akama namugamba ssebo taata wano tuli ku kitebe ky'NUP kitebe kya byabufuzi ssebo totandika wano nnyama kukola ebyo ssebo byokola. So mwana mulenzi Hoozambe n'agenda maaso okubanga akyusaamuko olutambi n'abakuba shifula wabula era amaliriza nga ababuuzi oba ebizibu byabwe babyemalira mbuufu ofaananako bwe butyo. So mwana mulenzi Hoozambe agenze maaso n'okubanga afuna recognition okuva eri His Excellency Bobi Wine n'agenda maaso n'okubanga amuwa big up takomye kubanga amuwa big up n'agenda maaso okubanga amuwa ne platform n'agenda maaso okubanga alinnya ku stage n'agenda maaso okubanga asanyusa ku bantu abadde bagenze maaso n'okubanga bakuŋŋaana ku kitebe kugenda maaso n'okuba nti ensonga ez'enjawulo zigenda maaso okubanga zitambula era mwana mulenzi Hoozambe obanga omwetegereza abadde ne happiness ey'ekika ekya waggulu essanyu katono ligende maaso n'okubanga limutta olw'okuba nti principal kale ewa Hoozambe tujja kuddawo katusooke tugende maaso n'okubanga tutunulira ku ba attendees oba ba artist ab'enjawulo abagenze maaso n'okubanga babeerawo olunaku olwaleero ku kitebe wali ne bagenda maaso okubanga babugiriza His Excellency Bobi Wine mubamu nno okuba artist ab'enjawulo ababaddewo wabaddewo omwana mulenzi amanyiddwa nga abaddewo omwana mulenzi ani atusooke ku bakyala kubamu ku ba artist abakyala ababaddewo abo banga olengera mu background omukyalo oyo golengera omweru era ayina akaviiri akeeru mwana muwala amanyiddwa nga Nina Rose amumanyi ayina haiti bw'aba ayimiridde ne bw'aba mu basajja ssebo oba omulengera ng'ali solidimuko Nina Rose abaddewoko ku kitebe awo ojja kujjukira oyo naye ayina ebigendererwa by'okuba nti yeesimbayo gye buvuddewo yagenda maaso okuba nga tubula ne tubula nti ye mweteefuteefu okubanga ebyobufuzi abiteekako ebyomuziki abiteekakoko ebbaali agenda maaso n'okuba nti nno akiikirira abantu be bayagala okiikirira mubamu ku balala ababaddewo abaddewo omwana mulenzi Kabako abo bootunulira ku mukono ogwa ddyo omwana mulenzi ayambadde akakoofiira ye Kabako naye abaddewoko okubeera nti abugiriza His Excellency Bobi Wine mbuufu ofaananako bwe butyo ate ku ludda eno olwakono mwana mulenzi gw'olaba atunudde wansi ayambadde gaalubindi ezo eza bbulaaka ng'atunudde wansi kusayidi eno eyakkono ddala ene wasemba amanyiddwa nga mwana mulenzi Mickey Wine ojja kujjukira nti naye ayina ekivulu maaso awo nga agenze maaso okubanga ateeka eggaali ku mwana mulenzi Gravity omutuju olunaku lwe lumu omwali ku Jazz P ate omulala ali Lugogo Cricket Oval mukadde ke kamu Guy alinaanye Nina Rose alina obuviiri
obusibiddwa obulangiddwa mwana mulenzi oyo amanyiddwa nga Sebunya abandi gwe mumanyi nga Mudra ani mwana mulenzi Mudra abaddewo oyo nno nga olunaku olwaleero era naye avuddeyo n'akamwenyo okuva wali ku kitebe olw'ensonga His Excellency Bobi Wine ageze maaso okuba nga amukowoolera ku bantu bagere maaso okuba nga babaawo ku kivulu kye mukadde ke kamu mwana mulenzi Zex birangirangi azze ku kitebe kya NUP olunaku olwaleero ng'ono abadde azze kukola statement n'okuba nga asangulawo Zex birangirangi ono ali ku mukono gwa kkono mu kifaananyi kino kyengenze maaso okuba nga nkuteerawo wano mwana mulenzi Zex birangirangi abadde azze kuba nga amenyawo ebigambo byonna bye mubadde mugenda maaso okuba nga mumwogerako abandi mubadde mugamba nti mwana mulenzi ono Zex birangirangi yalya amusima yagenda maaso n'okuba nga agenda mu State House amusima yagenda maaso okuba nga sisinkana pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mwana mulenzi ono Zex birangirangi azze ku kitebe n'agenda maaso okuba nga abeerawo ojja kujjukira nti gye buvuddeko yagenda maaso n'okuba nga bagamba nti bannaaye mwabagamba nti nagenze mu State House ekituufu kiri nti sinnagendako magere mu nnaku zino nga kyagenda maaso n'okuba nga ategeeza nti His Excellency Bobi Wine ye pulezidenti we nga Zex birangirangi so temugenda maaso nakubanga ate muyiwayiwa waawo ebiranje ebikyafu nga mubiteeka ku ye Zex birangirangi ow'ebiranje ebiyonjo ye akyali ku side ya His Excellency Bobi Wine ne NUP era akyali ku maanyi g'abantu badde kugamba nti mwana mulenzi Hoozambe distar olunaku olwaleero taligenda maaso lwakubanga alwerabira era teruligenda maaso kubanga lusanguka okuva ku mutwe gwe olw'ensonga agenze maaso okubanga akyewunya nnyo His Excellency Bobi Wine gone maaso kubanga amwendo osinga era abandi bagambye nti kati mwana mulenzi ono amanyiddwa nga Hoozambe kagenze maaso n'okubanga asisinkana ku His Excellency Bobi Wine ekikwatagana n'amasannyalaze free phase agenze maaso n'okubanga agifuna era essaawa yonna mugenda kubanga mulooza ku masannyalaze ga mwana mulenzi ono amanyiddwa nga Hoozambe abandi gwe bamanyi nga Istanbul wabula Hoozambe wano si wasose okubanga asisinkana omu ku ba artist abakoze industry eno tujja kujjukira nti nejja buvuddeko Hoozambe yagenda maaso okubanga alinkinga up n'ebyebekul mukadde ke kamu ne Chameleon yagenda maaso n'okubanga asisinkanako mwana mulenzi ono Hoozambe n'agenda maaso okubanga amuwa big up move ofaananako bwe butyo wabula gye buvuddeko ono yabadde n'okuneneŋŋana n'omusajja ow'enkudi amanyiddwa nga Little Puzzle so Hoozambe congrats brother okubeera nti ogenze maaso okubanga osisinkana His Excellency Bobi Wine bofu ofaananako bwe butyo abasiddi omusonsozi yenza ayogeranga omunyage kente mulakinga video eno bannaye amaanyi nga nteekamu mangi okwogera bantu mmwe lwaki temulakinga video